Updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo, nga wano wali okulanagana wakati w'abayekera ba M23 n'amagye aga FARDC. Kakati amawulire agavaayo kikakasiddwa nti abantu bano abamanyiddwa nga Banyamulenge bagenze maaso n'okulaga obutali bumativu oluvannyuma lw'okufiirwako omuntu waabwe. Abantu bano bagenze maaso n'okubanga beemulugunya, balaga obutali bumativu, bagamba nti ekita abantu kyeyongedde mu Democratic Republic of Congo, ate abantu baabwe bagenda okubanoonya mu ggwanika nga tebabalaba. Kati abantu bano bagenze maaso n'okubanga banoonya omujaasi waabwe. Ono omujaasi yali mu magye aga FARDC aga Democratic Republic of Congo. Wabula enaku eziyise mabega katono yattibwa bubi nnyo. Omujaasi ono amanyiddwa nga Gisole Rukatura Patrick. Omukulu ono kigambibwa nti yattibwa bubi nnyo nga bwe twalaba ku butambi obwasakyuletinga ku social media. Omusajja ono twamulaba ng'akubiddwa emiggo bubi nnyo, nga bamuyisizza bubi nnyo, ate tebakomooko, bagenda maaso n'okuba nga bamwambaza ebipiira eby'emmotoka ne bamunyigira omwo era ne bamwokya. Wabula kigambibwa nti famire ab'enganda mukyala w'omusirikale ono abaana bagenze maaso n'okuba nga bagenda mu ggwanika gye baateeka omulambo, bagunoonya baguggyeyo baguziike. Wabula kibaweddeko okutuuka mu ggwanika ate ng'omulambo teguliiyo, ne bakebera emirambo gyonna egiriyo ng'ogw'omuntu waabwe teguliiyo. Mu kavidiyo akamu ke twalaba kasakyuletinga, omusajja ono bwe baamaliriza okumuttira mu kipiira bagenda maaso n'okubanga bamwokya. Mu kumwokya twalabako omu ku bavubuka abawazalendo yagenda maaso n'okusikayo okugulu n'alyako ennyama ku kugulu, ekintu ekyalumye nnyo abantu bano ab'enganda. Era kigambibwa nti omulambo ekitundu ekirala ekyasigalawo ku kye baalya kye kyasigalawo baakitwala mu ggwanika. Wabula ab'enganda bwe batuuse mu ggwanika ate ng'omulambo gwonna teguliiyo, ekintu ekibaleetedde okutabuka, ekintu ekibaleetedde okuba nga bawulira beekyaye beetamiddwa olw'ensonga nti omuntu waabwe baagala kubanga bamuziika wabula tebamusanzeeyo. Omusajja ono omusirikale amanyiddwa nga Gisole Rukatura Patrick, kigambibwa nti yali mu bajaasi ab'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo, era ng'asaavinga amagye g'eggwanga lino ng'omujaasi. Era kigambibwa nti omukulu ono ye muntu amanyiddwa okuba nga yalina empisa era nga yali yeeyisa bulungi. Wabula abajaasi bano aba FARDC bagenda maaso n'okuba nga bamusosola nga bagamba nti ono afaanana aba M23, afaanana abantu kika kiro ekyaba M23, ekintu ekyabaleetera okuba nga bamusosola bubi nnyo. Wabula ekikwasa ennaku kigambibwa nti batuuse mu ddwaliro ate mu ggwanika we batereka omulambo bagenze okulaba ng'omulambo teguliiyo. Era mukyala w'omukulu ono alabiseeko ng'atabuka ayomba ng'agamba nti omuntu waffe aliwa, mwamuteeka wa? Kwegamba atabuse n'abantu abalala ne batabuka. Era tulabyeko omusirikale abadde n'emmundu ng'agezaako okubanga azza omuliro eri omukyala ono. Ate mawulire amalala gava mu Eastern Democratic Republic of Congo, amagye aga FARDC gavudde ne gakakasa gagamba nti kituufu nti bakolagana n'abayeekera aba FDRL. Bano abayeekera aba FDRL beenyigira mu kitabantu mu 1994 genocide mu ggwanga erya Rwanda. Wabula onaku olwaleero bavuddeyo ne bakakasa nti kituufu bakolagana nabo, naye ne basuubiza nti enkolagana egenda kuggwaawo. Era ne basaba buli mujaasi eno wa FARDC tebamulaba ng'akwatagana n'owa FDRL, era n'alabibwako ng'akwatagana n'omuyeekera wa FDRL ajja kuba ng'agenda maaso n'okuba ng'abonerezebwa.
bino bize oluvanyuma lw'okubanga egwanga lino erya Democratic Republic of Congo president afuga egwanga lino ngayagala ekisanja ekyokubiri amanyiddwa nga president Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi yagenda maso n'okubanga avunana egwanga erya Rwanda okubanga liteeka sente mu bayeekera aba M23 ate ku ludda olulala olwa bayeekera aba M23 ne babyegaana ne bagamba nti bo balwanirira abantu baabwe n'ebintu byabwe era balwanirira abantu baabwe abali mu Eastern Democratic Republic of Congo. President Paul Kagame w'eggwanga erya Rwanda naye yavaayo n'alumiriza President Felix Tshisekedi okubanga ateeka sente mu bayeekera ate abatigomya gavumenti ya Paul Kagame abamanyiddwa nga abayeekera bana ba FDRL. Ng'obutakanya bweyongedde buli lukya bwongera okubanga ebintu byonoonyeka era ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo waliwo obunkenke olw'ensonga nti buli ludda bazza muliro eggwanga erya Rwanda lyateekawo amagye mangi bakola deployment ey'amaanyi ate ku ludda lwa Democratic Republic of Congo ate nabo baasitula ennyonyi ennwanyi ezimanyiddwa nga Sukhoi fighter jet era kigambibwa nti obunkenke bw'amaanyi ku njuyi zombi baagala kubanga bakubagana buli omu ayina kyavunaana munne ate nga buli omu akyegaana. Stay tuned, don't forget to subscribe.